Hi everyone, thank you for tuning in. Thank you for sharing with RKB. And today with me is the is the young talented acidic vocal. Gena yo olunako right omwana weyidinda olunako right tuza tumanyi ko ebisingawo ko ebyo bitwale tumanyi bali twebuuza bina tugenda kwa tubitegeera olunako olwaleero ate nno nga nze musoose nga yakavawa ine bantu yagenda tubuulira ine bantu asesema oba tanawa Kikambwe Obulya yali atya ine besho bantu manyi oli mama sasa mwetegereza nnyo era she's my mom niwawulira otya nga ine bantu atudde besho ino manya nze bampita Kakaire kati mama bamuyita Mutesi mwanyinaze essanyu lyawo amma omuko w'embuga otumanyi nakumanya kati abakuwa nkoko sekoko bakuwaki bakyayi ekyokumva banakifana kifuna bakyayi bibi munanyi badde bulungi pozitive tubuuzeko mulimi lweka munne abali kutubona nze mbende nyambala musaako nayo gye muli ninze Kakaire mutwahire omusolo mwene Acidic Vocals ndi wano n'omukazi omulungi omukyalo mukalamu Allah omukalamu kitegeeza ati omukalu mukalamu someone abantu nenyole ntya very good yes and nice and cute beautiful in one word mukalamu bamweta Ruth Kalibala Bwanika Ruth Kalibala Bwanika tuli wano lwaki tujja kuba nga tuwaya ino paka wachoketa bulusoga paka have you been munange gye mbadde ovaawa Acidic Vocal naddeyo wala nnyo bayitayo Kalangala kubizinga ewaffe bannayitidde enwa Masaka era paka eyo Kalangala ogenze kola ki nalinye feri wali ogenze kola ki kadde ngenze kuyimbira bantu ebambe Acidic Vocal osobola munnyonnyola otya omuntu lyani Acidic Vocals local boy nange bwenagambye Acidic Vocals bamuyita Kakaire mutwahire yageye amazaali then Acidic Vocals gafiganoonya ssente abasinga ge bamanyi that humble guy atalina buzibu na muntu yenna omuyimbi akusingira omuyimbi wa girlfriend wo celebrity boyfriend wa mukwano gwo otyo Acidic Vocals watandikira Jinja oba badde wano all along naye natandikira Jinja obulamu bwange okusinga kale namala nnyo that side Jinja where particularly ntambula nnyo munnange embeera yensiba ogimanyi kuba kati nze bwenasoma waffe nabeeranga emyaka gye nasinga enamala gyonna okutuuka ku myaka gye natandikako okuyimba nali nkyali waka mukyalo nasoma though I had that passion era nali ngezaako okugezaako nga bwekimanyi kitubeera giri emyaka giri egy'okuyiriba kategedde kati zo nasoma nentuka we nakoma neŋŋamba mbitadde wano eno nenyingira endongo era mbadde ndi natandika Namutumba Busemba ate nenzita Jinja mpaka Kampala awaka okulira Jinja walinga obulamu bubeera butya sakulira munnange Jinja ogamba Busoga kati Jinja it's a town bakikwata bukusuffe nti Omusoga era aba Jinja kati bayitayo Busoga just mbeeramu kati Jinja is district ezo kati bagiwa city nayo city right now nenga ginakulira Jinja oyitawoko nogenda paka eyo mukyalo ife abaana abakula nga tutya abenku abalenzi nga tufumba ebintu tubyoza kati saa zino era ne bwenzeeyo wakambikola for real kyakuliramu muli balenzi mweka wali abawala ne kati abawala bali babiri bebanzirako be bato gwe mukulu omu kati anzirako omulala ali mu senior 4 then amuddako asembayo senior 1 gwe mukulu nedda season oli bakulu bantu betwakula nabo lwaki gwe bayiikirizanga okutya abenku n'okusombanga amazzi nabo baabikolanga nga bakyali nange bwenatuuka mu saizi nga basobola okuntuma I had to do that I know naye maama ateeka okuba yalinga mu amagye omwana omulenzi w'omukkiriza okwoza ebintu kyabenku somba amazzi naddala okufumba olwokubanga maama oli taafu simanyi naye ekintu ekisinga olaba bwe baba bakuzanga mulinamu ku ddiini ebintu ebisinga sibyetaagisa ku muntu kubeera w'amagye bagamba ekintu just because of that faith gwe gy'olina mu mutima gwo tosobola kugaanira muzaddewo naye omwana aba abitegeera ebyeddiini obitegeera omwana omugamba kati nyala okugamba kino olaba kati ffe tuli basiraamu tulina ekisolo kye tutali okitegedde kati bakikuteekamu kuva mu buto
nze ne bwe mba nkiwunyiza ne mujja situwunyiza mpulira bubi kati bw'okindisa nga simanyi nsobola n'okulwala kati omwana omuto mami we kyamugamba badadde oba omuntu yenna omuzadde n'amugamba ekintu kimukulira muzi navumako muganda wange nankuba nanyoola omumwa guno nyinzamu nemuvuma neddamu nankuba nemuvuma nankuba paka we nalekera kati saddamu muvuma paka kati era mmanyi kitegedde bamanyi si kirungi kyewayigamu tekuva omuntu si kirungi paka tovuma that is why ogambye nti oli humble ekiteeza humbleness bagikuteekamu lwampaka nze nno baganda bange bonna atankubako ku mbooko nze zekka ngani atakuba mu baganda bange bonna nze zekka ateekubako ku mbooko ne bonna ankuba kiki kati wabeerayo ebintu byokola jjuba bwe tubeera abaana abato sometimes tukola ebintu nga tetumanyi n'olumu nga tumanyi okitegedde kati mubeera gye twakuliramu mubeera ku kyalo sometimes basobola okukutuma genda ku mazzi okima amazzi n'ogenda ate n'olwayo bw'okoma baba balina okukuba kubanga amazzi bageetaaga okukola ebintu okimanya bwe baddamu okukutuma teri kusamba mupiira onnange embeera gye twakuliramu mu kyalo nti kati fe twali bali ab'omu kyalo ddala nga ekyobugagga kye muyina mmere timusobola okulima ne mubeera nayo walimanga emmere gye muyina nga mulima mukera ssaawa meka ogenda mu nnimiro nga oli mumukera ssaawa 10 oluusi mugenda ssaawa 11 ez'okumakya katugeze ku ennaku ezimu oba nemugendayo ku ssaawa emu mutegera amwebaseeko ezimu nga mugenda ssaawa ezo mukeera nnyo agwe muguyita mutya omuddo wali amazzi omusulo era gusigala ku buddo ogwo nga gubakuba nga still you have to do that kati wali awasimu okubeera awazimu nga mugenda kulima mu muwogo oyo abeerako omusulo nnyo wenna otoba ku biti waggulu wenna bwoti otoba obeera nga nejjukira ku makya nga mulina you have to sometimes twabeeranga ng'oba omanyi oba bakubonereza naye nga si bwe kiri kati bwe nakula namala nembitegeera wategeera mungi ekyo olina omumanya oba teri agenda eyo mu nnimiro nga everyday akikola n'agenda nga ayagadde tekuba kwagala nti oba oyo ayagala nnyo okugenda alime naye munnange ebeera buvunaanyizibwa nga ate ggwe munnange teyakuwa mukisa ogwo nti bannawe oli kuba n'abali mu offisi okola mu offisi oba okwera planned kid so kati nga kyolina okukola okubeerawo kati kitegeeza maama naye teyayagala naye yali mbeera nga you have to do that maama yabeerangako daddy nga tafaayo wamulimye oba temulimye tafaayo daddy teyabeeranga waka daddy yali abeera Mbaale kati akolera emirimu yali abeera Mbaale kati tubeera wakadde ne maama kalowooza okuzuukusa ng'olabanga omuntu ayingira mu territory y'omwana njakwebaka awo naakuzuukusa agenda kulima olaba ne maama njagaza ki nga tanjagala gwe tumanyi tuliwo buba buwooma ebyaddala okuzuukusa ate kati bwe kyatukanga ku nnaku ez'okusoma kibeera waasi omala kulima n'olwokogenda kusoma kibeera waasi kati ogenda okeera ku makya kusanga zalagambye 10 ogenda n'olima then n'ovaayo n'okomawo n'onaaba n'ogenda ku ssomero ekitegedde kati gwe mwakafaananyi mani batemwalidde n'ogenda kusoma ne paka lwaggolo okomawo ate n'otuukira ku luzzi nze olaba ebintu bino mubinyumya sometimes ayala binyumyako kuba ndabanga abaaswaza abazadde bange n'abaana abalala bendabire njagala balabe bakimanyi nga everything yes because omwana aliyo yeegomba acidic vocal amanyi olukera ku makya n'okuba tyone nakubanga omwana bw'oli acidic bw'ali ye nga amanyi teri kubonaabona nti gwe watandikiranga bw'oli you get so there is a child out there gw'oyamba ajemedde abazadde ngenda kuva awaka ngende ku street nange mbeere nga acidic vocal tekikola nze n'okuva ewaka nze nali omwana ayagalwa era nze olunaku nalabako mama wange neŋŋamba oba tanjagala oba leero ki ekimutuuseeko waliyo olunaku kati edda ennyo nali eba mu P3 nali mu P3 I remember kati daddy yali abeera Mbaale yaweereza ssente naye nga mami taliiwo yali agenze ku lumbe baali bafiiriddwa gye bamuzaala kati bwe yafiirwa n'agenda mami teyaliwo kati waliwo nze ne bakulu bange n'obwo buto bwange kati nze bangoba ku ssomero nga tugenda kukola bibuuzo
I have to take School money fees. kati nali muto nga ndi mugezi nga njagala nnyo n'okusoma kati bwe nadda ewaka ne baaweereza ssente muganda wange n'azireeta ewaka dadde bwe yaweereza ssente yaweereza emitwalo gyali ena yaweereza ssente ezo ne bazireeta ewaka kati naye nga ssente ze neetaaga nina kuggyako omutwalo gumu bwe ngende ku ssomero ngenda sasulako ezange n'ez'abaganda bange abalala abato kati ze bwe nalaba ssente ne ŋŋamba naye okusigala nga sikoze ebibuuzo lwaki sigenda ku ssomero nkwate ssente zino nsasule kole ebibuuzo nengenda ku ssomero nensasulako ssente ezange nasasula ezange ne bato bange bonna ne mbasasulira najjako omutwalo balance ne mulekayo wansi gye yali kati era nzijukira najjako ennusu zaali bibiri ze nalyako ennusu ebyo bibiri nenkomawo ewaka nakomawo ewaka ssente balance namukwata ne muteeka wansi ziri endala nziteekayo kati nze saafaayo kukeberayo endala gye ziri nakomya balance gwe nafiisawo ku mutwalo nemuteeka wansi kati maama yakomawo olwo olunaku kati mukomawo n'ayagala ssente ze nze nagenda ku bowa dadde olweggulo nkomyewo ku ssomero kati kiro zaayisanga emu ndi ku bowa ndi eyo ngenze kufuna ku mazzi kati nali nkyazannya tulieyo tuzannya manyi kwali kwa mwezi nyakuli guli gwaka ne bajja ne bankima nze saamanyi oba bankimidde ki nalaba bajja na bicycle ne banteekako neetoolako muganda n'atoolenga sooka ojje tugendeko ewaka maama akuyita ne ŋŋamba akano kakomyewo obudde abadde kulumba ekireka akomyewo n'omusirikenda kupya akomyewo n'omuceere yali nkola yi nga bagenda kumikola komawo n'ebyokulya sometimes mwe baba bafunyeyo asobola baleetera ogenda bwesunga muceere ewaka naazi olowooza nagenda nago gamba ebidonga bikwate gye tugende nabyo nga temuli mazzi ne tutuuka ewaka ne baŋŋamba genda mu nnyumba oleete ssente zibadde wansi w'omufanyizo bwe nali sinagenda mu nnyumba nabagamba bannange nze ssente nzikutteko naye naggyeko omutwalo gumu nengenda kusoma nensasulako ssente nkole ebibuuzo ne baganda bange ne bannyinaze ne bakola ebibuuzo nenkomyawo balance nenteekayo wansi ne baŋŋamba taliiyo ssente zonna oziridde njagala neŋŋamba maama nali mwana muto nenga ndaba akazi emitwalo ena ku egyo by then nasira ssente nnyingi agamba kati nzikozeseza ki kuba kati kusomera nga n'okulaba n'omutwalo nga bakukwata ne bakubuuza ozigyewo ku ssomero nali mu P3 ate nalidde esikola kati bankuba olunaku olwo bankuba to the extent that nakaaba nendaba nga sikyasaana kukaaba ninga bagamba ssente ozitutte zireeta nga tebakukkiriza nti tozirina nga tebakkiriza ne bagamba abaisito ne baŋŋamba twagala ekintu kimu kkiriza kale bukkiriza ddese tozirina tukkiriza nti ozitutte tukuleke naye bwe bankuba nabagamba ekigambo neŋŋamba sigenda kukkiriza nti natutte ssente zisaatutte oba munzita bati sigenda kukkiriza nti natutte ssente nga zisaatutte bagamba kale ne bankuba maama yakuba kati maama yabeerawo awo kale naye nga wonawo omanyi mami baganda bange bonna nga bali awo oli akuba nedukira gyo nogamba babanyamba naye nakuba nogamba babanyamba naye nakuba kati mukulu waffe teyaliwo yali tanajja nga maama yaliwo nogenda maama naye nakuza ne bakukuba paka kati mukulu wange najja naye bwe yatuuka neŋŋamba nzirukireyo nentuuka nagamba akoze abye ssente naye n'atandikira awo kati oli akukkiririza olaba baganda bange yakwata ekidomola n'akyusa nakuma akabiriiti n'ateekako bwati ne banjokya ebintu nabagamba you have to accept that you took the money ne banjokya ebigere ebyo mbi nimbagamba sigenda kukkiriza nga saatutte ssente oyogera mazima bagamba bamunzitamu kati bankuba nenziruka ngende mabega negamba bangende ku poliisi mbaloope maganda naye kati olaba nali mwana muto naye nekintu kinalowoozanga era nakirowoozanga mwana muto nagamba ne bwe ngenda nenduka bagenda kukwata maama kati ngenda bamusibe ngenda kukomangawo ku ssomero nga teri afumbye nengamba wensaba baganda bange teri agenda kugenda ng'alime badange nkoze ntya nakaaba nembeereyo ne bampita kukomawo nga nenga banjokyeza ne banteekawo colgate biki era bakera ku makyanga biri bizimbi byonna nembeera n'amabafu for like 2 months kati bakuleka batya oganya okukkiriza nze ndabagamba bwe bamala okunjokya ne bagamba maama nabagamba mwana mumukiza mumuleke oba aganya okwogera koleki mumuleke ne bandeka ne bangamba naye twagala ssente genda mu nnyumba ozinyoona nzirayo nenyonya ssente neziraba nenkoma nentuule wabweru ne bagamba ssente sizirabya nenze ssente zentutte
nzikozeseza n'enkomyawo ne balance. balance. Naye waliddeko zo wazibagamba nti naliddeko Nabagamba naliddeko emiso bibiri. buli kimu nakibagamba. Kati mami agenda mu nnyumba okugita oba yali akola atya sente naziraba zonna bakwokyeza bankubye sente naziraba adda atya ewagamba atya. awo kale ennaku yankwata nakaaba nga wakituufu nkijja ku mutima ndaba nkoze buli kimu. Maama n'agamba omwana wange temuddangamu mukubako okuva n'olwaleero era bwe kyabeera oba akoze eki teri kuddamu mumukwatako era tebaddamu olunaku nasemba okukubwa ewaka. enkolagana yo ne baganda bo yasigalawo era nanyigamu just ng'omwana omuto nanyigamu ng'omwana omuto naye munnange nze simanyi kuteeka kintu ku mutima ne ngamba kati ekyo just mbinyumyako bunyumya n'olaba okitegedde just nkubamu flashback nagende ngamba bannange kale ebiseera ebyo nensobola teeka kintu ku mutima ate kati abo bamanyi baganda baffe munyise mu busiraamu otatereeza mu leeke luganda lwo kizibu nnyo kale ebintu okubeerera ebyangu mwene ensi. enkovu okyazirina olwosunulako ng'ojjukira nkyazirina. dadi wamugamba namugamba yakomawo yali abeera Mbali yakomawo naye nayomba bubi nnyo kati namugambye natwampuliza okola ki ate sente bamala ne baziraba nayomba bubi nnyo. kati wowe n'otya ne Colgate tasima busimi ate ande ne bateekawo nga bakavooki ne kati just kumulira akola ku muliro era twali mu kyalo kati zizubeera home remedies. I know oyo kyekutiyawo muteekewo munyokogira oluluuza bazanye bakola ndoza twenda muna kulima awo nobeera ng'oli kaweweevu tosobola kudda mu kulima ng'olina like for 2 months nagenda nga neesoma nga sitakola mirimu paka wano kinzijukire ne ngamba sometimes kati abantu abamu ne ngamba abantu abamu baba tebakoze kintu naye ng'abantu kizibu nnyo babiri takikoze. mukwano gwange bamusaba bino ebintu by'okwekalakasa ku paalamenti n'agendako e Luzira yakomawo n'agamba abantu bangi abali eyo nga tebazza musango. So at first nalowooza nga buli muntu ali mu uniform muzzi wa musango naye Faiza we yakyogera ne ngamba babeerayo nga sibazza musango paka nawe laba ababakwanga bakutadde mu kkomera wali owedde nate nga sente weeziri and imagine singa kati tewali waka obadde somewhere wa office wa institution era gy'oli ne bakusiba omuntu asobola okudda naga nazirabye katukira okujajinga abantu kati nze okubako namanyi ne ngamba olaba bankuyewe batinga kale sizitudde kitegeeza kito kitali kyange siina kikwatako ekyo nakula nga mmanisa ne bwezibeeraawo kati nze mami wange nga bwe mba nina kyenjagala mumusaba alisti ngina ne mufera naye namuferako ng'omufera ekintu nakitegeera nagamba nakuwa n'ogenda bw'ogenda n'okola byokola n'okomawo nagambye ategedde adde onnimba nimbadde saagala okole ki odde nekuba. Mama yali maama wa kika ki ng'okula? Nze kale mami yanjagala nnyo nnyo era kyanzigya ewaka mami kunjagala nnyo ate ekyo ky'okusigala he n'ovaawo olw'okuba kwagala nnyo anti kati nze nali siina maanyi nti oba nsobola okulima ekitegedde tuli mu kyalo jjukira nze nakula mu kyalo naye nga bendaba abasinga omwana olukula bw'amala okusoma oba bw'aba taasomye nnyo agenda atandika kwenyigira mu bya cultivation kulima naafuna omukyala kati zatwa ne ngamba naye siina maanyi galima mu kyalo siina mirimu gy'onsobola kukola kyokka egiriyo gy'amaanyi nate neetaaga obeerawo ng'omusajja olunaku jatuuka olunaku lumu nga maama takyasobola kumprovidingira nkuze I will have to provide for myself. Naye nga baŋŋamba ndi munafu ng'ekinaye nga kale mpulira muli kinnuma abaganda bange ngamba sina kyensobola kukola naye nga nsaba Mukama Katonda nnyamba mpa ekintu kimu bwe kiti nsobola okukola mbalage nti ndi hard work. Otyo kale twakiri waka nyinvi waka nga mami simugambe sina gwe nagamba waka nivaawo nengamba ngenze tandika kuyirira nabeera eyo nsi nenkuka nk'olwoyiriba ki neŋŋamba nesidda waka olwobeerawo nagenda nava mu kyalo twabeera nga kuba bayitawo namunene nengenda mu tawuni ebusemba kya kumpi nimbeera awo olinaani osulawa olyawa bakyali bange nagenda tebaali basula baali balina bwe bapangisa kati muli mukyali mulala bamuyita Novik n'omulala bamuyita Ivan Domas natandikira kati nabasanga ngamba kati nabo bayimbi nanze kati we wantu pamba nembeera olamaze okukitegera nti osobola okuyimba era newaka navaayo nga mumanyi nnyimba naye jjukire kati eri bw'oba oyimba era
tebikuwa ssente kiro otandika butandisa oli mwana muto tolina ky'omanyi osegedde teri n'ekikumi kyonna kyekiyingiza era nga bw'oba oyagala kufuna ku ssente samutezi osobola ogenda ku mukolo wali n'osaba bannange mupe enkulemu awo nayimba ne bakufuwayo ekyebbiri n'okaba n'ogamba leero luwedde nze natuukako ttayo nga nnoonya nnusu ngamba bwe ndifuna manya ekyemisana kiwedde n'ekyeggulu kiwedde. Olukumi nga lugula ki? Ogulamu ekikomando kya 5 n'okirya emisana ekikomando ekirala ekyekiru nofunayo amazzi g'akaveera abo ogenda ku taapu n'ogasena n'ekikumi kigafunanga tokiina nze nabeeramu eyo embeera neŋŋamba nengenda kukola kimu enottamu simbuke saala kuddayo mu kyalo nentandika baalina kamera bakola ebifaananyi kannange nenkikwata nekiteeka mu bulago baba bakomyewo mu field zaabwe bali abo bali mu editing nze nenkwata nempita mu ttawuni nange nnonye ku kikumi ekyokubiri bw'ofuna omuguza ne bagamba jangu nkube wannookwo n'omumanya nti apaddeyo deposit ow'olukumi n'oyiyiza nenga bikuba by'obimanyi omuntu omutusanga omutemyeko omutwe nedda nayiganga nabeeranga nabo twamala ebbanga ddene Ivan yanjigirizanga mpolampola nembiyiga nemmanya okukuba kati awo nange nentandika okuyirirwa kati nafunayo ddiiro n'ogamba bakusomera eyo waliyo kati nga bakusomera waliyo pate agamba agenda okuba abaana ebifaananyi kati nga ngendanga nabo omukwana ne baweerako nekibakuwa era jjukira tezibeerayo buli lunaku omunalo esegedde kati wete embeera gye twabeerangamu nze nno ndi omuntu anyumya ku njala yo yannuma yakuluma oli mubakwano bo yo yannuma enjala eruma etya tunyumize ku njala bwe tomanyi nasobola tuuka olunaku nga katugeze we basolidde ekikomando eyo ne lugaana jjukira nze I was this kind of a guy nga nze nina ensonyi nti ogenda nga omuntu nti simanyi naye nze nalumwa enjala natuuka ettaimu ensonyi nezinzikwako neŋŋamba si kikola ngenda kufiira mu nju olwo yakulumidde ebbanga ki katugeze omaze ennaku 3 like onywa mazzi kale kitegedde ebintu nga webityo neŋŋamba walayi kansa n'ogendayo omuntu neŋŋamba kanyenduka neŋŋamba omanyi nfuuse street kid kati nsabiriza neŋŋamba kati awo nagenda ewaka nenzaako ewaka neŋŋamba mami nyamba mpaayo yajadde ebbaafu y'akasooli emu nanfunira nagimpa nezigya mu ttawuni abaali awo ngalaawo omwana we atuuse yakutegererawo ng'otuuse reaction ye yali etya ya mami era nagenda nga nze amanyi ekindiko nengasaala kimulaga nti ndi mu mbeera emugamba mami nabakyali bange embeera nabo nezo sina kyenteeka ku ttebo obe baleeta ebidde kati mbateesa bannange ntwaleko ttebo yafuuse ttebo ennaku ze mpaayo like one dressing eyakasooli ngenda list ngenda tutwala ku kyuma tufunemu akawunga list ngenda ngamba kati ngenda ku kyuma tufunemu akawunga ngenda ku kyuma ne sente ezimutwala bakube siziina kati nakola namutunda naba mu sente zange nnusu kasanvu nengenda nengula ebaddange nokola ki nengulamu obuwunga bwenalifunyemu bwalibadde bungi osingakutegedde naye nga sina kigenda kukola ntabwange nengamba kati sigenda kulya kawunga genda kufumbanga porridge ng'onywa kyugi kati agenda kulwawo nakitegedde olwo omulundi ogwasooka ogwokubiri bwe yakuluma obubi kati awo just nti nafuna chance kuba kati nze bwe nalaba nga kyekisusse natandika okuyiga ku production computer nafuna software nemuteekamu nze kennyini ntandika okubeerako nga sinagigiriza ne nga njiya neŋŋamba nkoze ntya njiga ebintu bino nakubanga ebintu ebifu abantu bajanga ngamba naawe otukubirako ice cream otutama ice cream bwe buki oba okuba obudongo nga bukabanga ice cream obugobe bwa ice cream naye paka nenfuna waliwo kyali bamuyita Urban Chief alina Mutumba mwagala nnyo nampita nangamba kati ze namufera nemugamba manyi production lwaki tompita nze just ntandike kuvoicinganga abantu gwokube kola producer wenze nja bavoicinganga just nangamba jangu nengenda nenga sina nekimu kyemmanyi naye nga weekakasa ati osobola ogiyiga kuba nali nina passion nga njagala ate nga ndaba kyensigaliza okukola nampita nengenda netandika okukola kati namufeera okumala ebbanga
amala okuba ebintu bye naleeta nyimba voice ngamba kwata amaloboozi nga simanyi ddala simanyi kkulu nga mufera mmanyi ngamba kati abo bagenda onkubireko ne mugamba papa computer sigimanyi bulungi nkyagyetegereza gwe kubaza jabba voice nga amazima simanyi n'okuva esinga simanyi naye bwe kankubuulire omuntu mwena kyoyagala ne ngamba kati namaze omufera bwe ngamba nti nno simanyi agenda kabaka weddemu yaŋŋambe genda naye nga yali tasobola kuŋŋamba yali ŋŋambye gira bwoti kuba kati bwe namala naye ebbanga ne mmulaba nakimanya nga yali tasobola kungoba kuba is a good guy yali ŋŋambye Sidiki gira bwoti tukole naye nabeera omwo nga mpulira mu muti ejjuke nali mutya nga ndaba ye musajja wa ddala nga mutya sobola mugamba ebintu bwati ali serious kati tyakugwamu tomanyi nedda kati nze yandeka nga ne bakiranya nti nga ndeka nabo mu studio nga maze okuba ebintu ye n'agenda kati nga nze nabba businga kati nga ndabanga obuntu nga kyendaba kyenyiga ninyiga negeza nyiga ogusooka ninyiga ogw'okwenyiga makyakiganye kati yandigiza akantu kamukaale bakayita baledo nga bw'oba onyiza ekintu nekigenda bubi osobola okunyiga video nekiddayo emabega wadiritinga okola redo kati ako nakakwata nga nyiga buli kyensana agenda gira bweti nga ndabye bwe banyiga amaloboozi ne gakola engamba kiwedde kati ng'obuzibu obulala oteekako effect paka byonna nempambala mpola mpola era olwasooka nalemera obiteekako nga ndikodinga ne gabeera makalo nga bwe gali ne ngateeka awo abayimbi bamala oyimba ne bagamba mugenda bitereeza ne bagenda najja n'abitereeza ne ngamba shotaddewo ne ngamba nedda mba yalaga oteekeko effects kati nga njagala mbiiriwo ng'abikola najja n'akolanga ebintu bye nga nkwata mpola mpola paka nenjiga okuva esinga nakwayo kasente nga bwemukola akuwa bwemukola akuwa so erinnya Acidiki litandikira wa awoneka ku ssomero nali ku ssomero nga neyita Acidiki jjukira ffenna abayimba ebiseera twatanga kusooka nga twagala kubeera ba DJ kati waliyo software yafuluma wayitwa muyita Acidic Pro kati nze gwe najjamu ne ngamba kati na Acidic Pro kanze kaneyita Acidic Pro nga onefuuka producer naye nali nga njagala bya DJ naye nga sibisobola naye byakupambana nembita ne ŋŋenda ntandika okukola production omulimu gw'aba DJ abo bakyali omuntu bwavangayo nga DJ naye mwana bayitamu bingi ba DJ ejjinja yokka ebusoga oba wonna kiri gino mutala mu town kati lwakuba kisingako kuba omukyalo bo mbalabe embeera gye bayitamu kuba nange nagiyitamu mbeera ki ng'oli DJ biki byasinga okusoomoozebwa ng'oli DJ kati fujjugira nze nali nkyali muto nga n'amaanyi sigayina naye nga mulina ositula emizindalo mugiteeke ku mmotoka ate bwemutuuka gye mugenda mugikyeko bwe nakolanga ebyo ebintu mugenda ne musula mu mpewo enkuba neebakuba naye nga temuna wakwegama kati ensonga lwaki nabivamu ne ngamba kange nenkola ebirala nze nabeera nga kola studio nga kuba yampya ne ngamba jangu tukola olwasooka naye nga ŋŋenda Namutumba ate nenkamayo Busemba nze natuulako mu taxi nga sirina ssente naye nga nkituddemu sirina transport yantwala nga ngamba kaŋŋende kuba bwe nsigala wano nnyinza okufiira wano kati nga plan eri kinti bwono ogenda ate nga evideo inokomawo naye nga nusu lukumi transport agenda n'akoma mu taxi tomulira natuula mu taxi natuulamu nga sirina ssente za transport kati ne tugenda paka Namutumba bwe nnoviiramu naye nga nze ndi kukuba simu nkubira papa Abanchief nga naye simu etakwata kiraga kyebase ne ngamba kaweddewo ne tutuuka twatuuka we nnoviiramu naye nga sirina kyakukola ngamba kati nze ngenda kukola ntya kati omusajja ansaba ssente emisinde girina okweyimirira nagamba manyi sirina ssente ziri ku ssimu naye wano siba zijjayo naye nfuna awaboda ne ngamba kati oba okola soka owona olukumi namuolukumi ne ngamba kati ntwala ku studio naye nga ye wantwala nawo nsobola n'otambula okuva nawali ngamba kati ntwala ku studio nkozesa nentuuka ku studio nenyingira munda naye nga sirina na ssente amusule teri muntu ngamba ngenda kukola nti kati nabeera mu studio natona studio bwe ngamba ne Mukama Katonda kati nze ngenda kujjawo senze ngenda osasula ono boda alinze sente zali awo alinze kati natunuulira entebe zonna bwe nti ngamba naye abantu abeebaka muno tebasuulako ku ssente nenkwata entebe nga ninga mmanyi muno sente layini ensangayo ssente wansi w'entebe ensangayo ssente oyagala ssente mmeka ez'okusasula engala nusu 10 nasangayo 15 byali bibiri nembikwata
nduwa boda nengamba neyaza ekyo ngengeddemu yadde akali nengamba genda zembadde naye jjukira mu kyalo bakkuba okutwala ssente ezitali zizo nazisanga mu studio olonze olwo izagwa babega wa ntebe nga ne banyinza tebamanyi muno zizi yes ayino beka byavana mu nsawo ne bigwa kubanga bayembeera nga nekirisobola kijjukira kasasula nenkola kanyanyamba olwo nenfunako ssente nezaayo nga nane transport ankomayo waka kuba nawe nava ku studio awo nazitayo gye nasulanga ndika gye nasula bali bandeka mu nnyumba bo ne bagenda ne bapangisa ewalala azatami yatuuka nga sana kusasula nnyumba dindimu nandi oli nayagala ennyumba ye nemuviira kati mu nnyumba gye nasulangamu gye nali ngenda nensulamu waliyo ekyali yali abeera Kampala ye kali ennyumba yagireka nga ngenda nensulamu ngenda kiro nandi oli taliiwo beebase nenyingira nenebaka nenda paka sanga 5-6 nenyingira nenebaka kati buno bamugamba wali ayingiramu ennyumba n'agisulamu nagenda okujja 6 nesangako kufulu endala kakuswami wakola otya ninzira nengamba kawoddemu onengamba leero asigwa kubuyiwa ku street nosasula mu studio abantu abasinga basula mu studio nali namuntu mbajukira studio ye naita nesiga kukola awo nemukubisa esimu nemugamba papa mumanyi mbali atandika bbeeri oba kati wano kinkaluubiza nengamba nedda kiri friend yange osule mu studio nengamba kyakulya awo nga bwemba ndi eyo kibeera kyangu kuba kati nga ye yateekawo ku mbeera ensonga kinali saagala nvaayo naye oba mukozi oba temukozi akufunira ekyokulya kati otandika otya okukwata mike ddala nti kati acidic atandise okuyimba kati awo natandika okusuubira namutumba nga asa mu studio natandikira nenkola ennyimba zange awo nenkubayo hit yali yakukyawa nayimba luyimba namutumba naluyimba nga lwekyo kitundu mwe nnali kagenda kati nefuuka okyakajjukira ekyakajjukira nasobola kirabira mwe banamuboneka bukalamu abenamutumba muliwa eno namutumba ekula tawunya enuma imwe abandi niwe boogera ebiri bitati binuma eno namutumba ekula mulimu abantu ab'endookola yafuuka hiti nno ebyaddala waffe gye nabeera ngenda mutumba sisoga kati weyakuba ne batandika okummanyaawo tandise okuyimbayimbako ku mikolo awo olwo mikolo ofunayo mmeka era ku mukolo ogenda noyimbira bwerere bakoletejawoyimbireko ndikugamba kati wali obonoonya platform tebakumanyi noyimbayo naye tebakumanyi kati ebyo byabwerere kati wenafunirayo abantu abanyambanga kati waliyo olunaku nayagala okugjako ejjinja baali bagenda ku TV bakyali bayimbi bagenda kuba bativi nengenda nabo nebagamba membesi babo nebagamba mutwaleko ejjinja netugenda paka mu town kati mukuva ne TV twatuka interview nga twatuka late tebagikola nebagamba mutwaleko ku studio mbagita ava music esinga okubeera ennene bwe nagenda yeeyo nensanga omusajja akola mbamuyita hivyo kuko nemulaga ku nnyimba ze nakola naeri gye nabeera ngenda mutumba nange ndi producer kati nemugamba nenjala tandika kukola naawe waneeno bwe mba njala tutandika tukoze tutya nali manya agenda kunsaba ssente naye yambuuza tuba tukola naawe bwe project ojagalako ssente mmeka era studio jugana nekituukamu nengamba okusinza ku studio gye ninkoleramu natuukamu nengamba bannaaki nga matiri bona buli kimu kipya gisirabanga nako ngamba waawo yangamba kale asidde kifanya nja tukola nja nakuwaawo okusula ejjinja bwentyo bwentandika ninzira papa nemugamba papa nkimanyi njagala nnyo nefunye omulimu ejjinja ku studio oli yawuliranga walayi kimulumye kuba yali mmaze okuyiga ebisinga nkola kati makulumu ekola ebintu ebirala ebibye nangamba Sidiki nkwagala nnyo era kiri mukunni okugenda nayo kyali mwana ogwo mukisa genda sisobola kugula ennyo nangamba nkwagala nnyo nga kiwulira nayikola ki genda ngamba kale aba navaawo nange nawulira muli nakaaba naye nakaaba naye nga sirina kyakukola nenzira ejjinja nentandika okukola bwe nabeera ejjinja nentandika okufuluma ennyimba watuukamu eno studio twafuna challenges because kati ebyuma byolo biyinza okuba nga byanjawulo ku byeri kati natuuka ne baŋŋamba kati interview tukubireyo ekigoma kimu sibimanyi ebyuma byesibimanyi nesansi gundi byonna software yamupya konse naye nga mpulira saagala kuddayo mu kyalo ntandika okukuba ebintu awo kati bwe nakuba ebintu byange producer najawuliremu ngamba kati kankubiremu nenyiga biplay
nanyiga wetu yaseka gwe naye nga gwobiwulire owulira otya nami nga muli mpulira nedda yaseka nagwa eri ku ntebe neŋŋamba ebyo byokubye byogera okubanga wano nemugamba nedda kati ebintu simanyi nakirabika naye yali akimanyi neŋŋamba yakyo kimanyi kifenye ojja kuba just okyalimu otiddemu ate nekirala naye tobimanyi ebyenkozesa naye ojja kuba naye nali mmanyi bangobye enseko ze yaseka nga mmanyi bangobye era bwe yagenda ekiro nasolamu eyo studio nenkola nenkubira ekiro ekyo natuula nenconcentrate nga ninjiyo ebintu byange nembikuba ku makya nemugula nagamba waawo yaja nagamba negwe wakubye ebiri binawulidde akubye ebintu tugenda kukola nenkola nebeerangawo ku studio nensulawo ku studio kati kyatuka time kati nga abayimbi bajja ewabeerawo season nga abayimbi bangi kati nga bajja basobola okujja abayimbi bangi nebasola mu studio kati naye nasula mu producer oyo kale space ndono tekumala temusobola kubeeramu mwena n'abayimbi kati nga nnufuna okusula naye nga sisobola pangisa jingi sina sente kati waliyo kyaliwe oyo producer alina orphanage ne banfunira ekisenge mu orphanage eyo mu baana bebasula nabeera ng'omu naye nga nina ebirowoozo ate byaki ninga ebirowoozo byendowooza nengamba mulimu n'abaana mulimu obwana obuto obuwala n'abalenzi nengamba ninga mpulira muli nengamba wano omuntu aba ayagala kufuleminga embeera gyendi basobola okufuna nga bakutaakaana ninga nswala lwambeera ninga ngenda nesala nensoma nga nkaaba nga Mukama Katonda wange nnyamba nange ennaku lumu alisiti mbeereko n'awantu wembeera nsoma orphanage era nga ne wansi wansi orphanage wansi ku kapeti bakuba mu room alina ekisooka lyewebikawo ku kapeti ninga ennaku ezisinga ku studio bwe bateri bantu sigenda mu orphanage osula mu studio bakasigale mu nendoza naye wafuna ekyoyigayo bwe bajja nenzirayo ku orphanage nensulayo embeera gibeeramu okuma like omwaka nga gumu Katonda nyamba nampa oluyimba lwa nkulinako crash kulinawo crash waluyiza mu orphanage aluyiyange ensula noluyimba that was my first song to be composed in Luganda lwalave yeah bagamba nti okuyiiya oluyimba olusoba mu situation oba nga balukuwadde so kati mu orphanage wali mulaavu mwena wali oyitamu omanyi tulina stage gyetutuukamu nekubanga bwe nali nina ndi ddayo asobola okukozesa kompyuta nenkuba ebidongo okitegedde only that kitegeeza nti wemba ndi mba nsobola okugwa mu mukwano okitegedde kati fena I love to someone ebyaddala mwe embeera nenanga bwokimanyi bo baba baagala ayina aba akwagala tenenga tolina kyolina atuuka neyeetamu kati nze tugenda to be honest wenjagala njagala oyagalira ddala kati nayagala nnyo bambi oli natuuka naye mutama ng'alaba omusalaavu tewali kiddako tewali kiddako tewali abuza kikyoteeka ku table laavu kati ndi omuyimbi era producer nga nyimba kale era lusoga ennyimba zange singa nanyizimba ng'omusoga kati yankuba layini emu agamba bwemba bulungi naye kizibu wemba lusoga yali muki yali musoga otyo kati abayimbi bawulira baani bonna abakabi bayimba ki Luganda nawulira nga ndi offended nze ndi omuntu ayagala olusoga lwange ennyo nnyo nagamba kirabika kyekinkyayo oba kale muli nafiringa muli nengamba oba she doesn't even deserve me bananga you don't deserve her anga nawe maybe she's class nze I'm not era byonna bye yakola ndyokesa nengamba naye munaye simunenya nga kinnuma kale nina omukwano nga ngamba sikola ki so oluvannyuma olwakugamba nti no ekikola olimba lusoga omukwano gwe munda ne gufa oha nawuliranga kifudde ebyaddala nengenda mukizo nengamba nyimba lusoga era nagenda ndi pissed off nina ekintu kyange muli mutima kinga genda omulage nti osobola oyimba Oluganda nengenda mu studio nenkuba ekigoma kyange kiro nali mu studio nzekka nenkikuba nenyimba oluyimba nga walayi katugezi nengamba kati ono
atugeze kitwale nti ankyaye funye omukazi omulala kamugambe ebigambo kati neŋŋamba kati microphone ni omukyala wange omupya gwe nafuna enamuyimbira n'omukazi gwe nfunye tamanyi kusooga Muganda namuyimbira oluyimba nga nkikozesa buli obulimi bwe nalina neŋŋamba kati ono mutadde nfunye omukazi ate mulungi kati microphone nigirabanga omukazi omulungi neŋŋamba kale enyimba oluyimba nga buli kimu kijja ku mutima nayimba oluyimba olwo nga neŋŋamba kati mwegayirira nekaaba amazima okusibya ekiro ekyo nga buli pulira binnuma nenyimba paka ku makya oluyimba nalukola mu lunaku olumu nga luwedde pakera ku makya era nga womumanyi munange omukwano tegufa bufe bwegutyo nenkwata oluyimba lunakola nemuweereza nemugamba nakubya akayimba mu Luganda teyanzira namu kamuweereza just to prove a point ez'okuyimba Oluganda era bw'atanziramu manyi ndi omuntu atalina dati negative side nange nengamba oba kyalika ali busy ali mu kukola message oba tagirabye kitegedde enninda kati nekuba essimu mbeera muzi nemuwe nemugamba naawe nengamba bambi mbadde sikalabye nekankawuliremu akawuliramu nagamba kale kalungi nankomaawo Mukama Katonda wange munnange fortunately Mukama Katonda akayimba ako nenkaweza sister wange bamuyita Faika mwagala nnyo ali bweru bwe nakamuweereza ye yataddemu naawe ba tiktokers beddemu ne bakatta ku tiktok ne bakatta katanko tutambula mba ndi akayimba katambula abantu wali akayimba kali ku gundi ku tiktok netuwuliramu erinnya lya Acidic Focus kayimba kye bakayitambulako crash engamba zisangako kayimba ndakawizako sister wange engamba mba ndi awo nenkwata essimu yange nentekako data ne scrolling nebya tiktok nali simanyi na scrolling bwe ku tiktok account owo wenyini wenagicreating ya tiktok na ku tiktok scrolling bwe 5 times na kayimba kange another 5 times na kayimba kange nengamba what nali sina kyemmanyi simanyi kiddako kati nengamba kati wano nnakola ki kenabuuzako bakyali bange nengamba kayimba kakali ku tiktok kakola sibeera nga ndi wano nga nabbeera Kampala nebangamba kituufu kati Kampala siinaayo wange gwemanyi nabbeera wange nengamba Mukama Katonda nnyamba yalagenda Kampala mumbeera yonna nyamba ngendewa Kampala kati ndaba kyali wano bamuyita digital evidence kabera jine nemugamba beerako nekyokola nina oluyimba naye yalagenda Kampala namba kati zingala kutwalawa nkuteekewe Kampala nze sina sente nalibadde manajo nengamba tolina naye olina amagezi kuba naye muyimbi bambi era zokyali binasoka olabako nga muyimbi yankolera ebintu nga nange ndaba nga nali sola bikolera muyimbi munnange ogwo omutima gwe wallahi sikulaga ogambe yani bamuyita digital evidence naye muyimbi naye yakola ekintu wallahi up to now kyakyewo that guy nti connection gyali badde yeetaaga yonna yaginkolera Kwanza nabeeranga ewaffe Busoga eri gye nabeeranga endamutumba biki ngaye muyimbi alijinja nga alina ennyimba ze nga mwegomba ekyali yasooka okunzikirizaamu dde wano yansanga ku studio nga nakajja bwe nasooka okukolera oluyimba yakkiriza nemukolera oluyimba nga bamu tebasobola kukkiriza nti oli producer namuganye takumanyi nemukolera oluyimba era naluta nalukola ne video kitegedde kati nindaba nga naye muyimbi kitegeeza nti okwanga okoze oluyimba lwe lwakwa mileage n'abantu abala okutandika okukkiriza kuba producing kituufu nnyo ekyo kati namukola yanzikirizaamu nga producer ate nefuka omuyimbi nakyo nakikola nakola kinanzikirizaamu yeesonyiwa endongoyi okumala akabanga naye nga ali kunze Acidic ate nga naye ate nga muyimbi mulungi si muyimbi nezija naŋŋamba kati tugenda yiiya nanfuna director bamuyita Zatabu eyakwata oluyimba lwange nfuneko kulwashiba Kampala netujja netukola video naye yayogera naye video gye yankwatira sente nnyingi naye sente zetwakolerako yali low budget just to get we are friendly yabikwasaganya byonna radio zonna zinanyiziga simanyi akugenda ku radio simanyi nakugenda n'abapresenter naye ng'oli kyali nga zina sola nakugenda n'amutu nga nkutudde mu maaso oba nga sisobola byonna nabikola nga nkwasaganya buli kimu nanjigiriza ebintu ebisinga n'okujja Kampala nkubeera Kampala it was because of that guy olwo mutuukirawo Kampala we mujja twajja kukwata video naye omusajja muyita Somaka kati bwe yalaba akayimba ako n'agamba nyala ku managing yali wajjinja radio Iganga Next Music kanabeera manager wange awo yakola ku bya video that kabudget kyetwateekamu yakikolako
yavuga n'andeeta Kampala ne tugenda WhatsApp ne tukola video bulungi neggwa ne tuddayo Jinja. Kati mu kukomawo Gikima ne tutandika okutambulako ku media houses ezimu nga tuteekayo gye batuzannyireko. Kati twagenda ku Metro FM radio ne batugamba ne nsangawo omusajja muyita Selector Wizo n'ali Mama Baba Entertainment. Nangamba se tuyimba bulungi tusobola okukola. Tusobola okukola manager ne ngamba naye manager ndandi emabega. Nangamba naye sobola okukola jangu e Kampala mbagamba kati tuba tukola twogere kwa sola va mu bantu bange bali abiri badde abakukoze. Bale just batulina okwogera ntufuna peaceful talk ne bakkiriza kandi basudde balina kye basobola okwongera ku kisinge kyaffe kola ki genda awo najjira e Kampala then ne bampangisiza netandika obulamu bwaffe nkola era nabyo byali byangu gwe mulundi ogwasookedde okujja e Kampala? Yeah, it was my first time. Tebyali byangu why? Era tebyali byangu omanyi kati nalina akatuuka omanyi management olina okukola ekintu kyonna olina okubeerako naawe ne biweekole. Yes. Kati bwebagamba tuteereddewo ennyumba tugenda kufuna ennyumba netandika mpolampola mu embeera gye twali. Nakyali wange bamuyita Oscar gwe nazze wano naye Oscar wagala nnyo tunda bye tuyiseemu naye kingi ate bye nayitamu eri waffe naddemu ne mbiyitamu ko ne wano kuba twakyo tunasengenga nga buli omu akyetegereza munne tusiga ne management yange kale ng'ebisinga tebikolebwa bulungi. Kati olina okuyibamu awo ng'omuyimbi enjala ereme kulumanga luli ategedde abeera nze nno nata twatuba okuta oluyimba olwokubiri baluta Future. Oluyimba naluta olaga wakafai kati yagalera ku bbeeri oluyimba naluta olwa Future nga landlord yange obye mu nnyumba wano e Kampala naye neetaaga ssente za promotion ate neetaaga ennyumba esente zisasula ennyumba. Management erazeewa? Tulina management gyenna kati mugambye tetunasayini tukyali mu buli omu yeetegereza munne tutegedde omwana nawe era na baali batuufu nga tosobola kuteeka ssente nga bantu nga tolabawo kati nga ffe tuyiriba kuba ono Oscar namusanga management netukwatagana nnyo netubeera nga baaluganda. Ensonga lwaki yeyambeerangako nnyo kati tugenda okukuta oluyimba eyali tuyambye bwe twali kubidde nga manager yali alina ebizibu essaawa eyo nga n'amasimu ge tegaliiko alina byakwasaganya byamaliza bizinesi ze emutawaana. Kati tuli mu embeera nti tetulina communication tetulina wesobola mujja naye oli atugoye mu nnyumba oluyimba tuli mu kuluta olwaleero abantu tuba tumaze ebbanga tulanda nengamba naye Mukama Katonda nga tulina ne interview olwo olunaku nengamba tugenda kukola tutya kati ebintu bye twalina mu nnyumba nga ndoli atugamba ennyumba yange njagala kati awasite tayagala ssente n'essente tazaagala abakooye kati nakwata ebintu bye twalina byonna mu faliso n'enguza gye nagugula ne mugamba nkumira ku mufaliso guno ekitanda n'ekizaawo kye nakigula ne mugamba nkumira ku kino buli kino kizaawo gye nakigula nawe mufaliso namuwa n'engoye ne mugamba manyi sooka nkumira bino ebintu. Kati olunaku ne tunonyawo okusula Oscar tufuna gye twasula ne bukeera ku makya simu za manager ne zijjako tumugamba omumanyi baatugoye mu nnyumba n'ebintu babizizaawo gye twabigula biba bitukuumidde tetulina ssente nansonyiwa namba zange tezaba ndikozesa naddi n'emitawaanya n'atufunira ssente tugenda tupangisa ennyumba eno nemufuna ennyumba endala kyaba twayabbanga kyokufuna ennyumba kubanga nga si byangu munnange Mukama Katonda yali naffe olunaku lwennyini twafuna twatambula ne tufuna ennyumba olunaku lwennyini era twagifuna eyo Musegga Kibumbiro kali twagenda netugenda tukimayo ebintu gye twabitadde netubiteeka mu nnyumba empya teri kugirongoosa nga twagifuna saa zigenze ate nga tulina okwebaka ebintu tubiteekamu ne twebaka. To be honest teri kintu kyangu mwana if you want to be successful oyita mu bintu bingi nnyo era nze sikyala muntu kale baliyo ababeera obulungi nga Mukama Katonda bo yabateekako omukisa gwe nga teyalaba ku mbeera mbi ate ajjagirabako alikaweweevu osegedde kati waliyo ng'ojjagiraba era if you want to be successful ebintu bimwe olemerako baza tukate mu ngamba bana londo omulimu omukyamu nenzira eginyambire producer nkole ebirala naye ngamba naye Mukama Katonda yatuusiza wano ajja kumpisaawo ngamba baba yandiise Kampala okulete Kampala tiyandiise kulemererwa sigeza nina okukola kimu ekyetaagisa ebintu byampisa mu mayigisa mpunza ndaga
siri bulungi nnyo napambana ofuna kintu olwo ng'empajja oluwaga ekuyisaawo like you know all situations otuukamu wadde nga mukama omukkirizaamu era nga weetaagawo support sanyali support yo oyo omukyala omuyita mama baba yani oyo emaneja waffe era mukale nti management gyenye bagiyita mama baba kali mulimu n'oyo omukyala kuba natuuka nga teebu naye ndaba nengamba bannaaye nomukubira ku ssimu neweewaayo nogamba kamukubire era mbi teyanjiwaayo yadde n'olunaku nomwa w'okuba essimu n'agikwata n'omusaba kyonna ky'omusaba akikuwa ng'afaayo n'akikuwa awo ne muyitawo n'oyitawo paka netandika okukola ebintu byaffe mpolampola ng'embeera just ejjaiterera mpolampola olwo kati okuba eddala Luganda okyakuba Lusoga Lusoga era nga nnyimba nzibeerayo n'Oluganda nga nnyimba paka olwo jo Blacket omuwulirako kugamba kampambale Musoga munnange tulabe kye tugamba kati nkubuulire nange wano wendi nkyetaaga okuyamba omuntu osobola okugamba alaba nga Acidic kati waali ali bwati nange mba nkyetaaga okuyamba just nakula nyinza okuba nali understanding ate nga sagala teeka abantu ku pressure sagala teeka abantu mu buba kati nga nange kyaba nengamba bambi saa ate munoonyi ngambe nti naye mufuukire ekizibu naye nga kinako ekirowoozo byonna nabina era byenalaba nga nengamba banyoonyeeko nengamba kaŋŋume nange mpamba nengamba Acidic okukoze paka wano wendi olwaleero oza ki ekisinza okukuyamba okutuuka ku kyoli kati okukkiriza Mukama Katonda then wekkiririzeemu amanyi ffe twerimyetinga ebintu ebimu bituukako olwa ndowooza zaffe if you don't believe in yourself ebintu ebisinga tebigenda ku happening akigenda sigala nga bw'okiraba bwoti nene bw'oba olabanga waliwo ekikuggyako ng'ogamba kino sijja kifuna kyejjeemu ogambe nja kifuna by all means olina byolina by'otaalowooza nako munno olibifuna nebijja nabyolina nga tewalowooza nako munno olibifuna naye Mukama Katonda akola ki nabikola nze wallahi nekkiririzaamu nnyo kuba mwebeera nga mulina mukola group mubeeramu ne misunderstandings of course n'ebintu ebisinga osaba nga busabye Katonda zo zijja bbeeramu naye biggwe tuule mu bimale biggwe era teri bangi bakuŋŋaanye nga tebalinaamu nkusowagana nakyo ekisinga batawaanya kati ngammwe bibeerayo osobola okukola ekintu nga tokyagadde osegedde olina omugambako n'akuddamu attitude enakuzeemu nekikuggyako naawe but you just have to cool down nengeri gyemukola waliwo sometimes omuntu wakureiningako nga alinga asiza ku ggwe naddala bagamba nti bamanagers sometimes babeera overboard tebigana bbeerawo manyi kati abayimbi balina emputtu lwokuba akayimba olabanga you have made it in life segedde oba tokyagala kuwuliriza muntu yenna kati tugenda ku stage ne batukubira enduulu biki nga abantu balaga bakwagala ni kati otuuka n'olaba ntalina kyaŋŋamba abeerawo ku nze segedde kati embeera that's why bamaze sometimes babeeramu bakambwe kati oyinza okukola ekinagamba nange no resource ngenda gye limiting if you doing that oba tebabeera naye neoba oli mukambwe olina nawe like omuntu that respect nze gyenkuba nawe nompa that respect esinga obbeera ekirimu kuba ffenna everyone yeetaagamu bw'ota oli nyinza obutabeerawo nange bwesiri nyinza obutabeerawo jani yaffe neyoluyimba zenyimba zonna gyobadde okuva eri nga batukyalira okwali tuyimba Luganda paka twano wootuse ku it's okay how can you describe it ekyolina omumanya kubadde kutoba nabwe otuuka olina wootuuka nolaba nga oyagala bita ngamba kitengenda kuba nze nakubako olwayita serisefu naluyinamu essuubi ddene nyo nengamba eno ngenda kubeera kabona mawanga ngenda kulinnya ennyonyi because of this oluwulira otegedde and I was disappointed lwakolamu katono nnyo ndabanga mpeddemu kati nzizaako ki ngenda mu studio okuyoliyimba nga ndaba bigambye bakompetita bange nga bakikuba engamba wo size mukyalo kati ate ndaba wendwala bubi nnyo nalwala bubi nnyo nalwala alisa ezannuma bubi nnyo tonira mu budde to the extent that natuuka nengamba kati kirabika ngenda kufa nalwala ne bantwala mu ddwaliro ne banteekako encupa z'amazzi ne bankuba eddagala ne bakola buli kimu nenvaayo nga bwe ngenze nga tolina change
natuuka ewaka ne ŋŋamba kirabika ŋŋenda kufa nakkiriza nga mpulira obulwadde bunnumye ŋŋamba kirabika ŋŋenda kukola ki kufa kati Oscar yagenda nateetera ne basanga omusajja atonda eddagala ku kkubo lya habu yandeetera habu nga naye alaba n'agamba nga naye bambi atidde natuuka nti naŋŋamba Sidiki tuleese n'eddagala katufumbe ogezeeko onyweko yalifumba nennywawo wennyini nembeera nempulira nga obulamu buteereddemu nemmere nenyituma nendyako nengamba oba ngenda kufa omanyi bagamba omuntu katono olaame gwe eddagala Oscar yaleeta ekinyamba Oscar yafuuka omusawo netereramu awo nezaamu nengamba kati kanjirire ndo naye nga ndabeera nga maanyi sikyalina ndaba kati awo nafunye oluyimba last nayimba oluyimba olwo nga mpulira nennaku ndira ku mutima nengamba naye Mukama oluyimba ekyandirimisa oluyimba olwo kale embeera yonna nayitamu niri mukwano bibeeramu naye nagamba kanyimbe luno oluyimba bwe bigaana wallahi sijja kuddamu nagamba doing it for the last time ndaba kigaanye nenkola oluyimba olwo netugenda egenda netukola neruggwa natula mu studio nekamera ku mabiri nengamba Mukama Katonda nyamba za saa mwenda za kiro nengamba nyamba oluyimba luno nfuula ensonga abanyamba lonziteyo gye mbadde nti nziremu nzireko kyati nyamba buli muntu adde ansekerera kuno oluyimba Mukama Katonda nyamba wallahi yanyamba nakikola that's why nze mbanga mu muntu ngamubuuza wakikola otya mugamba sobola okukiriza Katonda n'okukiriza kule kwaddala nti agenda bikola omala okukkiriza okkirizeemu then otobe nnyo nga bw'omusoma ate okkiriza ddala no doubting era tebikola. So do you think n'essaawa eyo gye wasabirako ey'omwenda erina kye yakola because why mwenda ate era nekikola anti kati fe mu busiraamu awo tukkiriza nti Mukama Katonda aba avuddeyo waggulu nali awo wansi agamba baliwo abali mu bwetaavu mbawe essaawa zino nawe yasanga oteze oti nga wallahi ndi mu bwetaavu nekakola kakola kwenkana ki lwakola nnyo simanyi nakwenkana kwakanaye lwakola kiki wakolamu kyojjukira kiri vivid kyolina mmanya nimenyinza obusasa byogera naye oluyimba lunyambye ebintu bingi lunyambye ebintu bingi naye nange negomba okusako mu nnyumba eyakabe yadde si yange nga mpangisako awantu nga soosolawo nga ndi comfortable lwakireeta nga nange nina ebintu bye neegomba nga nembitekako nange neegomba nga bwe mba nina kati okujjanga wano nga neegomba ekintu kimu bwe kiti ninye booda nga nzaayagadde so singa mbeera kitegedde nakisabanga ninyeko booda nga nzaayagadde neefuna n'emikwano munnange emikwano eyaddala neefuna emikwano abantu abanene nsobola okuddukira nti nsobola obeerawo nenkwemu nengamba neetaagayo wano n'ebyo n'atambuuza yaki nasobola ogikuwa natagamba ogizza ddi natagamba yes ogikomyawo nga manya kituufu jjajiyiri bakoze ogizeeyo mu luyimba ki olwakugulira emmotoka ye eyasooka yali last chance nakuvuga ku mmotoka nga yange last chance wali ogenda ojjugula nga omanyi okuvuga nali manyi okuvuga oyo manager wange yantwala mu ssomero nensoma ekintu ekisanga wakasoko kifuna kibaamu n'amaddu kati nze navuganga emmotoka wallahi nga mitolaba mbu ndi muyimbi twekwe endabyamu zonna zirina okukka bandabe bulungi tiyo emmotoka I like that naye munnange otuuka ekiseera n'olabanga wakati kanolaba nga weetaaga ebintu ebirala nga si mmotoka kitegedde osobola kati waluviirako ddala oluyimba nedda sibivirangako ddala otuteekamu ku Luganda n'Olusoga but we're comparing ennimi ebbiri luliwo olusinza okuembracinga like abantu basinza okukuwagirira era najjira ku maapu mulina Oluganda lwayamba n'ennyimba zange z'emabega nezivaayo kitegedde ze nayimbanga mu Lusoga akuba kati nze ndi artist yava e Busoga nga ninako kulinnya nayimbako Olusoga eyo nenvaayo nga banjagadde kitegedde ekyo ekinnyamba ebbeera e Kampala I have my people there ne bano ne banjagala era mbeebaza nnyo munnange abantu b'e Kampala to be honest banjagadde si Kampala yonna Uganda kimanyiira okugamba nti si Kampala yokka wala Uganda nze nno nkola show zibeera one man show nebantimbi oje ngenda ne bajjula naye nga ndi muyimbi omu
ne bajjuka amaanyi ate ne bakulaga omukwano zitagambidde mukama kubanga abantu abasinga abaana bakozesa nagamba amaanyi tunagambe one man show nti nno nywamu bino n'abantu abamu balabika batiisa butiisa abo bafala boolaba bakkiririza mukama Katonda ne bw'okola ki nga wallahi agambye nedda tekiba ne bw'okola ki tekiba nga yitakkiriza nagamba tekiba kyali kikutuuseekoko oza tolina ekintu ky'okozesa ekigenda kukuwa amaanyi kino ndikigamba bugambi nga bwe bansomesa tekiba just telling you as I was told ne bw'okola ki tekiba era naawe okiraba osobola okukwata ebisimbi ensigo zo n'ogenda n'oziteeka mu ttaka tolina kyokola nsigo ezo ziveeyo esegedde tolina gwe kyokola n'ogamba nze nafuuba nnyo nengenda buli kiro nzisikayo obulimi zijjire mukama Katonda yaziterako music byonna mukama Katonda yabikola so kale hit zo zibadde mmeka ye sofa z'omanyi zemanyi nyingi zonna hit nezo olabye abantu ze embrace nzeffe nyimba ze baagadde nnyo baagala nnyo nyimba bayita ndi musoga then Nako Crash Future Last Chance It Is Okay ndabye oyimba nnyo bintu ng'okifiiringa It Is Okay ava ku ki neka naawe kubanga akayimba kalina feeling ebintu bye tuyimba sometimes tuyimba ebintu byolaba ku nsi nze ndi muyimbi asobola otunuulira embeera nekicomposingamu ebintu ebisa abantu abasinga bayimba nnyo omukwano era tuyimba nnyo omukwano kuba nange nguyimba naye waliyo time eyo nga waliwo some misunderstandings mukwano ate nga bibawandizi kati nze nayimba ebyo ebintu waliwo n'omuntu asobola okugwamu ensobi abantu beetuga betta because of that naye kati omuntu asobola kyanagamba laba naasindiki nasobola oyita mu kino ekintu ekyo n'aguma because of that okitegedde omuntu kimu essuubi n'omugamba olaba like do everything but ojja bolo ojja kukaaba naawe nga nkikutte kati kijja mumotivating n'agenda kukola namaani maybe one time omanyi kino njala kigamba bo omukazi ne baba nga akukyaye kale omuntu yenna nga akukyaye ne bw'okola ennyo n'ofuuka owakabi ne bw'aba tayagadde kuddamu kukwagala ate okakasa naye agamba kale singa ne bw'aba takigambye naye muli mutima agamba kale singa ekitegedde that's why tukola nnyo nze ne bw'aba nga si muntu nti mweyagala ne bw'aba muntu nga yakunyooma bunyooma nze bangi abampisaamu amaaso banyooma nnyo ne banakubira akayimba kankaye nkwinako kurasi nga bagamba talina kyazaako addayo mu kyalo okuwulala talina kisegedde n'okukola kisa ne bagamba katulabe yakubye sitayiro eyo tajja jjongerako oluyimba kati nice okay byonna ng'obiwulira kisegedde ne kati It is okay. Yeah, it is okay. Bansi kyesinga okukwatako. Zonna esirimu. Omanyi kati kino kibeeranga mutunzi wa dduuka. Aba alina ebintu by'atunda n'omubuuza ki ekisinga okubeera ekimu. Waliwo omubuuza ki ekisinga okutambula. Ayinza okugamba ekyebbeeyi. Kuba bayagala omuguleko. Olumu ayinza okugamba byonna birungi kuba byonna ayagala bitambule. Kati nange nze oyo byonna zonna zinyumira. Zinyumira mu kakorasi. Anagamba isoke. Gwe buli kimu tokitya kikole nze ne bwetuma ababaka bavume kale ne bwekuwa ebirabo bigobe naye luliwo olojja kaba okusinga omanyi muli bwe mpulira singa omanyi omutima gwange bwogukabya I am about to surrender ibino ziruma gwe lwaki weeyisa bw'oti why do you hurt my heart kukirabikulirayo abanene mu gavumenti mwana gwo mbonyaabonya nze naye mukwano ngenda kumindinga business nkwewala ebya social distance oh no kirabika nakola losi okwagala nakola mistake baby omwana oyo ali kusonyiye walajana walina osonyiwa musonyiwe bakumanyira nga tolina nambe musonyiwe oli waffe wabula naye waliwo omuntu oyogerakoko naye agenda okukola nga okutta ejjuka yakugamba tomanyi kuyimba Luganda
okubeera omuntu omulungi nakyo si kirungi sometimes naye kirungi tulina ebintu ebimu byokola nga tewaali bikoze kino ekyo omuntu okunkuira essimu gitunuulire nga sikutte kadasi wali nakyusa ennamba siddamu communicatinga nabo tulina kaddannyuma otambula oba otambudde salaamu aleikum salaamu warahmatullah tetwogedde ku show yawe tugenda tukyagenda mwali mpadde ka statement ninawo ka statement kokoze toba otambudde oba otambudde makikonya bingi olw'ensonga bagamba akaddannyuma fe abaganda bagamba akaddannyuma kassa because osanga oli Allah alina kyeri akubuusizza kati gwe nodde mabega alina okikimako okitegeera sometimes mukama abantu abajja mu bulamu bwaffe olw'ensonga omanyi nange sometimes abanye mukama ningamba omuntu ne bw'oba obadde mulungi mu bulamu bwange bw'ogenda nengezako sika nga tojja siremerako nnyo mba mmanyi mukama Katonda alina era kyaleeta ekirungi oba ekibi kyataasa nze bennakula nabo si bendi nako ssaawa zino okitegedde saabaleka mu bubi baali bantu balungi gyendi nekasa nina abantu balala nnyo okitegedde so kati bwendaba nga naawe ova ku mulamu it's okay kuleka nza bambi ogenda nga kyekikuwa emirembe ate nga bukomamu basikuwaki olusulemera ku bintu nga kimanyi nakumanya ng'ekintu kyolemedde ate kiyinza obutakutuusa gy'olaga naye nga mukama ageza kugambako kite kugamba amazima mukama aba alina kyayagala olemereko era akulaga nti olemerako olaba oprosparinga somewhere somehow aba alina kyayagala olemereko bugamba kino kiremeddeko oyinza okugamba leero bankite mukama takinjagaliza enkya n'obeerako kyo kifunamu ekirungi ogamba naye kannemereko nosika nofunako ekirungi naye bw'osikanga ekintu emirundi gyonna nga tolaba kintu kyofuna you have to live that thing it's okay wamulabirawo nti agenda kubeera hits it's okay bwe nali mukola mu studio kale nze nalabanga ebintu byenkola neŋŋamba omanyi ze mba ndi mu studio nga nkola oluyimba mira one neteekako mwirengera neŋŋamba kati nze faani nsobola okwagala kino ekintu ebya ddala nsobola oteekako oluyimba nembikola nembiwuliriza emirundi mingi nnyo nga neŋŋamba nze faani nsobola okwagala kino bwe mba maze otukola oluyimba lwonna bwe luti mpuluma mu studio neŋŋenda nemmalako ssaawa yange nga siruwulira nenkomawo nindulwamu n'emirundi gumu bwe ŋŋenda neŋŋamba kati nduwuliddemu omulundi gumu nina kyenkutte nsobola okuddayo nga kyesigaddemu mu mutwe gwange kati ekyo kyenkola if I do that nendaba nga wali ekisigaddeyo mu mutwe gwange mmanya kikuyamba kyekyo kati guno gw'omulimu munnange so olina okukola amagezi gonna omanye sure nti omulimu gubeera kaafu kuba bangi abagukola so kati golina mumenga sure nti kyokola okiteekamu flavors nnyingi okusinga ku balala bangi abagukola walula muno ogaa nti kati itizoke kandute tugenda bakuba era kati tubulyamu tutula nga team get someone randomly outsider tumuleta naye nawuliramu tegera netulonda ennyimba olaba artist bakozeko nabo ennyimba tugenda kukola ogenda kutandika nabe nakolako nere n'abalala tugenda kukola tambuddeko like outside Uganda nagendako mu nsi ziringa 4 nagendako e Kenya ngendako Sudan ngenda Saudi Arabia ne Dubai eriwe yasinga okunyumira so zonna zinyuma ne Dubai yanyumira nnyo okunyumira aido anti kati ziri zonna ezo nagendamu ezisinga okutambula kubeera limited nnyo nnyo naye Dubai natambulako kale when is your show sheri yonge ennaku z'omwezi 3 this very month August tosuubira ki ekyo olina omumanya byakabi byokka kubyo shoda ntidde notulagako oyo it's okay onomutulagako ntakola munnange saagala kuddamu kunnumya mutima bambi obukuuma otya ate nga gulina okumenyeka gwamala kati guli awo gwatya nnyo kankole mba kiba kirungi bw'obeera omuntu aba atasobodde kwagala nga gwe nakwagalako I know kisobola mumukuumira awo manyi ba abakazi bazibu nange seeno ne waba ozinda zonna era tomanyi oba mwagala ki odiwele wange ojja kubuuza mami takyaliyo naye mukyala
naye kati aba ennaku zino kiralamu naye asobola okuwa mami nakuwa ansanga ndala nnyo nakati aba ennaku kiralamu oba n'omuntu n'omuwabula ekimu nagamba bebi njalaga akagoye ng'ekimwagaza akagoye okimanyi anyuma asikiriza omulala namugamba nagenda namwagala ninamwagala kagwigi mugamba kirabika kyekimusasa kakimuko naye ng'ayagalira kusikiriza mulala anti kawigi akambala notomugambako bebi ng'onyumye olwokuba wakaguze nomuteekamu akatete anti olaba kati mulina we mutuuka level gye mutuukako nga mulina n'omuntu mumaze ebbanga n'omuntu nga mwafukanga bwolaba mubeera nga muli ba brothers and sisters mutuuka nga musobola okumusaaga nnyo n'ebirala nkale mubitwala ize nga buli omu yamanyirira munne osegedde kati waliyo ebintu ebitalina bbeerazo nga tonsanze leero bwe nakusanga nakuwana byonna nabikuwaana osegedde ekyo olina omumanya bw'oba oyambadde ekituufu oba onyuma ate bwe nkutunulako nkutunuddeko oba mmwenye oba simwenye ate sikunyiigidde kati gweoyagala just nimwe abantu mmwe omuntu akwata sente ze nakugulira emmotoka kati ovuga mmotoka nefiira ku kkubo gayi najja nakuyamba oba kati batwe badde zikidde najampinga n'otendereza oyo simulaba banagaye is a gentleman agamba kale dabu kati ono yagula emmotoka kiki yabaki kati abule bakazi tunyonyera ku show era tudde ku show show eri ngenda kusomboza 38 bagiyita ndi musaga pasata speak vocals okuyingira kyebiri ebiri joka VIP eta tebo yabakadde bubi kandi baza abantu mwenna abaguze tebo abaguze tickets thank you so much bagala nnyo waliyo n'abanyambi bagulidde ku bantu my people bagulidde ku bantu tickets so kati olunaku tulina okukeera tugenda kwerawa tugenda beera lugobo ku wicket of tujja saameka erugobo ku macha ishegenda ku tani ku macha ondi musoga oyise basoga bokka banafe abatali basoga tujja just nze asodikinze omusoga okay kati bonna bagenda kulaba asodiki bokoze omusoga bwemwayagala ennyo omusoga ogiwekka oba n'abayimbi bangi n'abagenda okukujinya basoga bannanga bagenda kujja nabo batuyimbiremu ne wane Kampala nakola emikwano bagenda kubeerayo bayimbe perform for me so kuva ku macha ssaawa 2 tuwenga tuyise paka we tugenda okukoma kiro omunyumya bunyumizi paka kuwulira bulungi so kano kasembayo obusiraamu boogera ki ku nviirizo obusiraamu like wali ofunyeyo ku musiraamu yenna nga ayogerako ku nviirizo or anything kati nja kukubulira kino ekintu tuli ba selective sinners otyo nsobola okubeera wano nga nnina enviiri nogwo kiraba nga kiri asidiki musiraamu talina bbeera na bwe noobeera eyo nga olina ki ekyokola ekiraka tugeze kyabwensi ate kati ekyo nakyo kibi nnyo nga bw'olaba asidiki ye mubi nnyo okukola ki naye nina ekintu kyemmanyi mu mutima gwa mmanyi fe omusiraamu twayiga ekintu kiri kimu omuntu bw'ozaala omwana nga beera masanyu tugamba alhamdulillah bwafa ebeera nnaku tugamba alhamdulillah byonna Allah yakola ki yasalawo ekisinga okubeera ekikulu kiri ekintu eki mu mbeera yonna yimirizaawo eswala mu mbeera yonna yimirizaawo ofuna obudde bwazo nze ndi musajja omusiraamu yakula ne mami wange nangamba asidiki you have to pray so tetuli perfect nnyo ffenna olumu biziyitira naye muganda wange bw'oba ofunye time pray omanyi eswala kintu kikulu nnyo Allah ne bw'oba tomusabye naye ng'osadde abaatusookawo abalongoofu ab'edda bo bwe baayagalanga ekintu koowa ekitiibwa Allah nga balina kye baagala tebaasabanga na kusaba Allah nsaba ompe ekintu baayitirizanga nnyo kola ddaawa kola ibaada ekitegedde so kati byonna Allah yasalawo nyinza okubeera n'enviri zange naye nga siri muyaye bambi just ndabbanga omulimu gwange omuntu ow'omunda si muyaye kati oli artist celebrity kati mwezi gy'ekikumi that's why nsobola olabika bwenti naye nga muli oli mu twahiru tomumanya twahiru mutwahiru are you searching, are you searchable? I will search. I am searchable, but I will when time comes. Yeah. You're searchable, but you will search. Money just a visible to him. The qualification is someone like Njagala. Zibuza kufuna. Nchi? Zibuza kufuna.
oyagala mukyala faanana ati byenjagala nno si bingi nnyo kimu ddiini ddiini ng'alekawo kadirisa kokka kano naye bataleseewo ddinisa ng'omuntu alina eddiini mu mutima alina bingi nnyo byatasobola kukola naye bwaba asobola okukola ekintu nga toliiwo nasobola okugamba Allah andaba ayi no ng'atya Allah ekifo kyaggwe okay omuntu omutuufu okugoberera naye kati oba oli ekyo omanyi nti olina Allah mu mutima gwe osinga okutya jangu si kadirisa si kwebikka wenna paka gloves naye Allah atuddewa asidike omumazi paya kasembayo akayimba tuve wano nze nga sinnaba kusimbula waka kigere kyange ngende nze ndi wano ndi mu maaso g'onfukamidde nkusabe gwe Allah gwe mutonzi wange gwe neesize nsaba n'emitego gye bategesa abalabe bange ogigobe nze Allah buntaaya nja kuba mpedde ku bulamu bwange nze nabukwasa ggwe nze nkulopera obunafu bw'omutima gwange nze olumu kusobya n'essenenya Allah wange naye nsonyiwa. That's a beautiful song. Assalamu alaikum. Alaikum salaam. Bana mbere bulungi.